Tukomyewo nate mu party ya fe yokubiri. Yeno crochet ya fe. Yetwabalaze mu party esoka. Yetugenda okuteeka ko client wa fe. Mu kitundu kya fe yokubiri, tugenda kuyiga abakyabe bateeka ko crochet ya fe ku Kiswahili. Crochet ya fe no client wa fa sabe tugisalemo omulundi gumu. Olw'ensonga tayagala biwanvu. Tuwenkanya crochet yaffe makati ne tuleta makansi yaffe ne tugisalamu olw'ensonga asoma bafe aleme kufunanga ebimu biwanvu ebimu bimpi sala kamu kamu olw'ensonga bw'obukwata bw'otyo obumu bweyitako ate kasoma waffe tugambye tayagala kantu nakamu kabenga kakola kikayita kannewakayagala bubenga bwenkanankana. Mpiso zaffe eza crochet ze twabalaze osobola okusalawo emu ekwanguyira okukozesa kati nze eno yennyanguyira okukozesa kunze kati bw'oba otayekako crochet zaffe ojja mu kaswahili kano jjukira twagambe tukasiba nga kali niti tewali nviiri zisigala mu makati kati oyisaamu empiso yaffe eno n'osika no locking amukanne wako no sikane ka locking okwagala okunywera obulungi oddamu omulundi ogwokubiri ne tumuddamu ne tusiba olw'ensonga twagala kanywere kirayanti waffe agambye agenda kaluisaayo kakaseera akawerako ne bwaba akaziza mu ssaawa zonna tekamusumbu wakuba nti kano kavuddeyo oba kali kavuddeyo ng'akastyling'a nga bw'akaagala. Mukalabye kayisa mu kaswahili mpola tekaluma kasoma tawulira bulumi bwonna ndowooza mukalabye okayisaamu n'osika ne katuuka kuli n'omala n'oddamu n'osiba ndowooza mukalaba kagundi kaffe kaba kanywedde bulungi ne bw'osika ne bw'ozzaawa wonna tekavaayo. Tuteeka ku buli kalayini kuba kasoma waffe ayinza okusalawo okukwata paafu n'abeera ng'ali simaati bw'otateekako ku bumu bw'akwata ewamu wabeerawo ebituli abatali simaati topaakinga nnyo olw'ensonga kasoma bintu bijjamu eyitirira obungi ate atugambe tayagala bintu bimu zitowerera. Mukiraba oyisa mu kaswahili kano ke twasibye oza mukalaba olw'ensonga lwaki nabagambe kali niiti kabeere niiti kabeere mu layini nga ziri niiti olw'ensonga bw'olekamu enviiri bw'oba oyisaamu ka crochet bw'otyo oba ozisikaasika nga ziruma kasitoma n'afuna amabwa olina okukaluka nga kali niiti. Nza mulaba ka crochet kaffe ogenda olw'okingiramu obwo obuswahili bwe wasibye ogenda olw'okingiramu obwo crochet bwe wasibye nza mulaba mukiraba ayina ezo ze wagenda oyitamu ogenda ng'oyisaamu empiso ya crochet
tuka mu kiswahili kyaffe kino kye twatunze jjukira tekirina layini singa ziri ze twaluse kati era ogenda oziyisaamu mpola mpola bw'oteekamu bw'olooki nga bw'osiba kusobole okubanga bunywedde nga tebusowokamu. Watungidde ekiswahili oyisaamu togenda topakinga nnyo nnyo ano onna mu sayidi zinooteekawo olw'ensonga kasoma bw'asalawo okukwata paafu mube nga temulabika bubi abe nga ali simaati nza mulaba ekiswahili ekyo bwe tukibisse ekyomumakati kyetutadde kyetwagasa ekyomumaaso n'ekyemabega tukibisse kyonna tekirabika kitaddemu obuviire tugenze ku layini yaffe eno ey'omumaaso obuviiri buno tetubusazeemu olw'ensonga twagala tubusalire kuli busobole okulevolinga n'obuli emabega bwe twasazeemu omulundi ogumu agamba ayagala bubeere ku leva emu kuba yetubusala mu bugenda kuba bukoma mu kkubo katutaddeyo buwanvu era tuyisa mu kaswahili kano ke twasize nga tusiba nga tujja tuyisaamu nga bwe tusiba bwe tulooki nga bwe tumala bwe tusiba sooka ne tujjuza mu maaso awo nitusooka tubalansinga emabega se kujjuza layini y'omu maaso eno emale okavalinga obulungi zamu tulaba bannange genda tuyisaamu mu buswahili bwaffe obwo kano kalooko kaffe ke twakoze mu maaso tuyisa mu makkati wa kalooko n'akaswahili ke twatambuza so that looko teyeyawula kaswahili nozamu tulaba kati wano sooka n'obalansingawo kuba watera okugwamu nsonga lwaki nsoose kuteekawo obuntu busatu busatu kuba oba okutta epaafu watera okugwamu tulaba buswahili bwaffe bwonna bujjudde tugenda kwongerako layini ey'okubiri olw'ensonga kaleme kugwamu
okusingira ddala makkati wano kuba oluusi aba asobola okwawulirawo ng'ayagadde okwawula kulocheti y'obumu ng'ayagala obbuto olala obukwata singa okukola kyokufaayo okulaba nti no wajjudde bulungi. Tukire eno twataddeyo layini emu nga tuva eno tulina okwongerayo layini ey'okubiri tusobole okuba nga wonna wabunye kabiri kaffe kangi ddala katumala katumala bulungi. Ndowooza maaso waffe mutulabye design waffe mulabye buloko bwe twakoze mulabye kye bukoze bulabise bulungi ddala ndowooza mubulabye bannaaye bulabise bulungi ddala nnyo. Obuntu buno ayagala bube nga buli ku level y'emu tubusala ne tubuteeka ku level y'emu ayagala bube nga bwenkana. Tusala buno obuva mu maaso bwe twataddeko obuwanvu ne bwenkana n'obw'emabega tutuzzeeyo kino kikoze ng'ekimuli emabega katugambye buno tubutuggeyo k'emabega bubeere nga tebumusumbuwa kane ndowooza mukirabe kirabise bulungi nnyo nakyo kikoze nga paafu ne bwatatawaana kuteekamu paafu taddemu ka spray kaffe. Mwebale tugoberera nga tukola crochet yaffe sigadde nze nakanjako Justin Just a Beauty Saloon Kampala District Ndeeba weraga lodge tweyanza nnyo tugoberera.